Ekyo sandi kifuddeko nti mukadde. Ekyasinze okunnyiza kyabadde kino. Kugamba oli, jamuja mwenye simu, jakeri nyo kakaramu siyo yono mufere. Ningamba Mzee wabanga, obukadde tebumuwunziza. Nze nkutwalidde ebintu. Tolina kyompa. Kyekikumpe ekineeyisa omuntu omulala. Nalabye interview Mzee Jemba. Nanyize ng'omuntu by the way. Twakwata Mzee Jemba. Tumuyambe mu ngeri emonge oba endala. Ng'afunyeyo ku bwa serebu obutono. Obutaali na nnyo makulu. Naye nga bwali bwa serebu. Tokimujjako ekyo. Ng'agamba natwala ebintu okumuyamba. Naawe kennyini ne nkutwala. Nineeyita mannya ga muntu mulala. Era na ekyo sandi kifuddeko nti mukadde. Ekyasinze okunnyiza kyabadde kino. Kugamba oli, jamuja mwenye simu, jakeri nyo kakaramu siyo yono mufere. Ningamba Mzee wabanga, obukadde tebumuwunziza. Nze nkutwalidde ebintu. Tolina kyompa. Kyekikumpe ekineeyisa omuntu omulala. Ensonga zo wazirabyeko pulezidenti. Nero mulina pulobulemu emu. Nze ndaba omuntu ne mmuleka mu kiti kye wano. Jembe kyamugano kukola makulu mu buvubuka bwe gwetuddibwoki olowooza kyamuzannyo. Aweva maati nti Jemba twamukwata ku mukono ne tetusobola kugaana kwa advisi nga bavubuka bakyakula muleme kubeera nga Jemba. Okitegedde? Nze Jemba. Nkimanyi tomulinaako buzibu naye kati wano ekyo nali ngenda lwaki mulinako obuzibu kati? Video gyeyakoze yatambudde. Enamba yange eri ku WhatsApp. Tuze tukola charity mu December nga tuwaaba. Kimpondureyinga ng'omufere. Kituufu. Nti erinnya lyange omuntu we naddayo ne ŋŋamba ngenda kukola charity. Abantu tebalowooze nti nze babbiramu. Kuba ki ekyo kifaananyi? Tulinako obuzibu bw'abantu be tuyamba obutabeera ambo. Omuntu yenna oba akuyambye oba ani very ambo talina kyakwagala kolooza Jemba tomufunamu mmeka. Okitegedde? Tomukwatirako. Nakwata sente nezisindika eza supermania. Kazo kantandikire mabeka. Jemba weyabeera n'omuwala wa supermania yali ku kalango ka Valentine. Abamawuli ne babiyingiramu ne babyonoona ne bakwata naye ku olwo yavaawo n'emitwalo ataano. Amaliriza obusolya bw'ennyumba. Bosi wangu wa supermania n'angamba omusajja oyo wamala okutungirira akasolya. Ng'amba mpeereza sente z'okuba kulasita. Azimpeereza ziweerezaayo. Zaali nga tesobola kuba pulasita yanju yonna naye omuntu ayamba tomukaka kikyakuwa. So we ndaba nga sente ntono zisindikayo. Nzijanjogera naawe ng'amba munnaaye bampadde sente za pulasita naye tugendeyo. Wateekamu enzigi. Okitegeera? Ekyannumye nti after all that energy wasted emmotoka yange wamanya bwe yafa n'esenzebuka ku lugendo olwo. Kugamba nti nali mufere nga nkolera mu linnya ly'omuntu omulala. Kyannumye nnyo. Era ne mugamba Mzee badde nayogedde ne Calvin tujje tuteekemu amadinisa. Naye sawa nnyo Katonda. Andekeko omutima ogusobola okumatiza. Tokulaba mbadde gwe kennyini wiiki ewedde wangamba tugende tumalize ennyumba ya Jemba. Naye ate era nze bano abasajja abakadde abakulu bayamba lwakuba nti mmwe. Era? Okitegeera? Nze njagala nnyo omuvubuka omuto akya vumbavumba mbula mmanyi nti mukwatirako ate era akyalinamu n'amaanyi ag'okubunyisa enjiri yaffe ey'okukola ki? Ey'okuyamba. Kyewuunyisa nnyo nti abantu bano be tuyamba ebiseera ebisinga bafuusa against gye tuli. Ebiseera ebisinga tebaappreciate nze batunuulira obuntuntu obutonotono ate obutalina makulu. Singa sigwe kunjija wano nze Jemba nandimutegedde era nandigenzeeyo. Okitegeera? Olw'okuba nti wankuba nnyo nti Mzee ono bwe tumukwatirako bambi abeera bulungi n'ekyalo ne kisanyuka. Olaba emyaka gy'alimu wali. Nze gandudde kuba ng'oggyeeko n'ekyo twali ne waswa Emma. Ne tugamba nti tukoze tutya okukola damage control nga Mzee bamaze okumulaba n'omuwala wa supermania. Nga ebintu byonoonese. Tumutuma mukyala we. Tumutwala ku brands shoppers wali e Kabalagala. Bamusimba gomesi za kakadde kalamba. Era nga nze nvuga Jemba ne mukyala we mu motoka yange.
Ndijanja ato kwe iteri nyari. Omula langanze nkole virunji. Mbuse mbuda faino chano zanero. Yata ina kumanyibwa. Nkole ramu nyari ya mtu mlala. Ye wa ima mwoke lako. So, problemu ya Mzee Jemba ye. Nanyi nze nyo. Nye chikuru. Naba denji rese na ye amasimu genfuna. Mbandu ya nere linyari ya linyari yon. Nenga amba kasito mtu kwenda chikola na ye. Wali. Ne interview eriga the final chano zanero. Ekikulu kya byonna Mzee kwetonda era batambuliza Mzee obutambi ngera kalike nayogera bwe mwaka mutuusaako nakano mukamutuuseeko mu mugamba abantu abamukoledde ebirungi ffe bano basajja batwegayirira nnyo okubasapootinga naffe tulina ebizibu ate tewaaliwo kye yali agaba mbu nalina okukyusa erinnya nkitwale ate kyali ki tekyaliwo nga bwe twagenda tetwanywawo wadde amazzi twafuga amafuta gaffe motoka nezononeka nze wenaveyo shoko zona zaafa neka kati injini gear box oba yakola biki kati obulumi gwe nawulidde simu bubindi tulangira betuyamba naye erinnya lyo eribali ononeka nga atamanyi goga kuli mu bantu nga bakubira simba gamba zanero kiki kino olina okutereza so Jemba chayakoze si kitufu. Echo kubirieta gokubera very appreciative ku bantu aba muyamba. I get no kuyiga ndi waselebute gaba malala. Kubana nabi ayogeza malala. Mbu, oh no. Sebo wali wateka wani okuyamba. Ndi nalino kuyita mulinja lyo muntu oyo zobolo kuyamba. Chemanyo omuntu ayambi bafuna obuyambi kuba kuli. Kitufu. Jemba ja kwetonda era bwanetonda tujja kuddayo tumukolere ebisigadde. Ochitenge tutodai. Ah, Mzee yoyo jamu sio na baadhi ya miaka jamu Mzee yoyo jiraba. Nti, mai wakadewa wakura baada moto wadenga baga manje wakadewa magazi. Nimo nanga benda baba tanga. Uganda wakadewa tega chali magazi. Ah, tika tika mkuburi dechini. Wakadewa buli koko kamera tewutera kubawa magazi. Jemba malala mwegari manje na hichukuru. Jaku mose juwa buli konsa iringe tudeyo tulabende vili mutunji malidizo ya Mzee itumote. Mai bisena bisinga atofe metuba tukora bino. Tukora kuruwa katonda. Nechikuru tuino kubaa divaizinge nyo na mwemo tuleke mwabu waka tonda. Usikire. Na wate mbilese na yama si mufunye maani ngambo waki. Tuino kubaa divaizinge nyo. Abandu wesitereze linya. We naso onderato mwela la wati ya gano mwya mwa wakambendi mufeli. Usikire. So yeye songa. It is the final channel. Be in the north. Tuwa dene President Calvin Kayanja. Who Calvin Kayanja Immigrant Care Services. Go we naya kalo gende we rungo. Tamu ila makuwa matofu. President Ivanyonyori. So, yoye naya galo kulita makuwa matufo yende uwelu, kubila koku namba za angezo. Tukola okuva enangezo zita vaa umu. Tukola okuva kumande, paka wamukaka. Kuva kusawa sawa. Paka sawa kuminabili. Tetukolela programu yona kusimu. Kuba simu wakulagiri le. Tetusavila sente kusimu. Tetukolela kusimu. Tuwakala nyo kuzawe nkola eno. Eyo kubanti abantu bokolagana nabo gende ibwe siba kukwekweka jangoso okoka kase abantu bano mbalabye ko dala kitufu tuka ku office we bandagiride dala company na license twalo budde bononye wali omuferaizo kulaba kuita yo seba Calvin Kayanja sindika sente kuyambe tetusikwata sente za muntu kusimu tetulikiriza sente za muntu kusimu sente zonna zisasubwa ku company ze tukuliko mandize ateka kasa ntibakuwa receipt ekyo chikulu ochitagadde bulungi sente wetuba tukugandi company bwet gendao kakasa ntibakuwa receipt ekyo nchizemwe mirundi jonna kale tetugenda sukawa no onako olwalero bwetubadde president tunaddamu mukulu next week kale we out.